abatu laba mkuru Kigundwe nakaseeta nkulamusiza akonyo kyamani wafe mutibwa Sam kulamusiza akonyo ekibale ne kyamani nanjwe nge kabere abadanga mba mkuru Kiwanda anganyumya ja kuvayo mpola mpola kanso jobwe Masindi ne mkuru Sekitte nakatandagira ne kansalo omugeye nkulamusiza ako ne Juma makanika wapiki nabalala mwena abali mkutulaba kati njagala kusoka omanyi omunyampi Rwomushana agenda nalaga ati ategeera nyo oyo munyampi honorable kigambo kito kireta oyo bamuleta wano to divert Luttamaguzi gotegeera nyo enda ayogera kuba waluma okolerani gwe ono bogeda person ya kumubuzo oyo omusajjo oyo lwetujja wada tudayivatinga yefuula ali eno woboli na gwokolera nedda bwe mbazi jano omuntu egwange wacho oyo omunyampi yefuula ntegerera ono Luttamaguzi kati ekyo sebo ogwe bigambo sibyagale byo kimugambi omukuru oyo yefuula na tegerera nayo obwongo bwe ebyo bikolera eri kakati ekyo nkimaze omunyampi oyo atutawanya debate kakati ekyo nkivuddeko olino mukubirizanga nti bwobanga ojja wano oteesa bibyo tumanyi gw'okolera okolera muhozo oli waayiso fe tujja wano totulumba luma tumanyi byota woloozi otegeera nnyo ekyo nkimaze ssebo mbadde musomesa nti bwajjanga wanajjana obukwewetumanyi kyokolerabugendeagwe kakati ssebo mukama wange tocha kibi nnyo era abantu baffe bonna bwe tulabanga babonaabona n'olaba obusejjasejja ne bujja ku mpewo nonga busanyufu mukimanyi ono wabasajja yabadde yeegira yeegizi yeekoza bwekoza mwe mwali mulabyeko ku mirambo egiziikibwa egy'abantu baffe n'abamu nga bakwatibwa fe tetulina okuvayo ffenna bannayuganda tulwanyise okutokyalinga abantu bobera mu kifo ekyobuvunaanyizibwa eyo just appointed to represent a country si kutokyalinga bannansi mwe temunabakulabako bantu baffe bafa ojjukira bwe baali base President Robert Kyagulanyi ng'ali mu Arua omusajja omu afuga eggwanga lyo n'avayo n'awaana nti aneebazanya abaakubye Kyagulanyi mwamukubye bulungi ebyo wabiraba that was a good beating wakiwulira ekyo ekyo wakiwulira ssebo ng'oli munamawulire ow'amazima nakiwulira yagamba good beating kati bapalapande ebyo babigira era Kyagulanyi era Kyagulanyi tulina n'abantu baffe bangi abali mu kufa era ffe twagala kubagamba basajja mwemu abatulugunya abantu constitution mugimanyi kyetegeeza wabeerawo omuntu akoze omusango mutwale mu kkooti tewaliwo ekyali sanctioned nti mwe muli special okay. Ate ekisongo kutuluma muveeyo mu bisiko byammwe eyo ne mujja wano ne bwe biba biseera bya nnaku nkulu ng'ono palapande waffe tasobola na kuddayo waabwe asiiba kulu pa buli rediyo buli TV nalowooza nti ategeera nnyo gwotegeera nnyo gwe n'olwekyo ssebo ekyo nkimugaye mwe temutesa toyomba temusoolamugambaoyo yeefuula akasajja ako keefuula nnyo akategeeranawe oyogera ku TV naye nga bw'ayogera tewefuula ategeera nnyo ntidamuli ayogedde naye nga tolumba zompulira nzira mu byani tolumba sirumbye naye nkugamba oba otegeera manya nti otegeerera makaago si otegeerera baana baffe bafa sebusulu abantu bafa oli wano sebo nkimalirize abantu bafa era sebo mukulu munyagwa kino naye njagala kikugamba kiwulirize nze mukamawo nengoyagala obuyinza nze mukamawo ogambye nti aba opozisioni tetugenda mu kkooti aba FDC abevu opposition MPs tetugenda mu kkooti nga bana balese aba FDC we baba kwatanga walabanga be MPs bona bagenda mu kkooti kale we bali nyo mali na lolo ja playing atenyagala ku appreciate nga right honorable Bompuga kino maliriza nacho gwe nkusaba gwe mukuru munyagwa toberanga grupu z'abali abasajja b'otamanyi kye bakolera tulina okweyunite nkugamba kyona le Bompuga kubaba mu bamulumba mwe mwagala Mpuga akoleki watu organizinga kubanga buli kibiina kyebyofuzi kirina approach yakyo gwe iyo yali yakugenda kukuba kusamba wa polisi nonale Bompuga alidinze numpu abagamba eno ya approach yafe appreciate it onale Bomunyagwa take it we bali nyombaka onale Bomunyagwa dakika consensus gade kugambe bono sambo wa polisi onale nawe ya approach yo onale Bomunyagwa dakika.